Abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakuŋŋaanidde ku lubiri lwa Ssaababonesebwa olusangibwa Nansumba mu ggombolola y'e Masuuliita okwaniriza omwaka omuggya gwa 2024 nga bano bayimbye ennyimba ez'enjawulo nga bwe bakuba engoma okwaniriza omwaka omuggya. Kusawa tano bakunganye ne batandika okusabanga abantu abenjawulo babakubiriza okukola ennyo kyokka tebirabira obuwangwa bwabwe banira bakuutiddwa okubeera n'okukkirizanga nga bakola emirimu era basabira eggwanga lyabwe lisobole okubukalamu emirembe. Bano obwedda basaba bwe bakuma ebyoto nga bafuka midde nga bwe basaba ebyo bye baagala era bano bangi okubadde n'abaana obwedda bakwata obulo ne babuyiwa ku muliro nga bwe basaba so nga balala nga bwe banywa omwenge. Kyokka bwe ziweze essaawa mukaaga ne baleekaanira waggulu nga bwe beekulisa omwaka era wano Ssaababonesebwa n'abalagira okugenda ku kyoto ekyakumiddwa bongere okusaba bye beetaaga nga bano basaliddewo endiga era ne beesiiga obulo omuzigo nga bwe baleekaanira waggulu. Tusobya wabula tukusaba nate era olunaku olwaleero mutusonyiwe mu nsobi zaffe zonna ze tujja zikusobya ze tumanyi ne ze tutamanyi ze twatuza ku nnimi zaffe ne ze tutayatuza. Mutusumulule ku njegere zonna ezatusibwa okumala ebbanga eddene. Y'omukulembeze w'enzikiriza y'abaddugavu mu Africa Ssaababonesebwa Lubanga Kazibwe ategeeza nti enzikiriza yabwe tevoola Katonda wabula bo basabira mu buwangwa nga bw'annyonnyola. Yenna abakabona n'emirimu ategeezezza nga bwe balina essanyu lingi okulaba nga abantu bakuŋŋaanye ne basabira wamu.